Mulinyira part rine lya mwana ne lya mwe mutukirivu amina olwalira abaluganda bagalwa lunaku lwa kuna mwiki ya feyo munana mubudde obwo mwaka atenge nakuzo omwezi zo ziri 13 omwezi gwa muzigo tuli mukugufundikira May omwaka 2024 mwasuze mutana abaluganda bagalwa olwalira no lwero kuna oludirira unakula Trinity omutukirivu chegeza tayo tukuza olumbi no musayi bya Kristo ere wamba bikuziza balukuziza naye feno tulukuza ku Sunday kale Sunday eno jitugenda okukuza yenebe yombi no musayi nenge wamu balukuziza lero bane mbaniriza nnyo mukwebulirira fabo kulukuza ku Sunday kakati tutwala masomo gano esomeri soka livudde mu baluwa esooka eya Petero omutume omuntu ogwokubiri olunyiriri olwokubiri okutuuka ku lwokutaano ate n'olwomwenda okutuuka ku lwekumi n'ebbiri abaagalwa ennyo kyemujje muzaalibwe timulumwa njala ndala wabula ey'amabeere eby'omwoyo okubikwata nga bwe biri kyekinaabayamba okukula mu kulokoka mulezeeko ne mulaba omukama nga bwali omulungi yeri ejjinja eddamu abantu lye baasuulagana songe wa Katonda lya muwendo mumweyungeko abasosoroti abatuukirivu abaweereza ebitambiro eby'omutima ebisanyusa Katonda olw'okubeera Yesu Kristo mube muti amayinja agazimba ennyumba ey'omwoyo so mmwe muli luserulondobe basosoroti bangoma gwanga tukuvu bantu bakatonda abobwe bange okulangira obutuukirivu bwoyo eyabayita n'abajja mu kizikiza n'abatuusa mu kitangaala kyekyewuunyizibwa edda nammwe temwali gwanga lya Katonda mwali temusaasiddwa sola bakaakati babasaasidde bannange mbeegayiridde muli bagenyi muli balamazi mwetangire mwebyo byonna omubiri bye gwegomba ebirwanyisa omwoyo nga bwe muli mu bantu abo abatannasoma muyisenga bulungi bulijjo beerabireko bennyini ku bikolwa byammwe ebirungi obw'okusaasira nga butuuse bajja kutendereza Katonda olw'ebyo byennyini kati bibayisa ababi ebyo mukama yabyogera Katonda yeebale katwebuulire n'okwebuulira okuva mu Zabbuli 9:9 ennyiriri olw'okubiri olw'okusatu olw'okuna n'olw'okutaano ekidibwamu kigamba muyingire eri omukama nga musanyuka muyingire eri omukama nga musanyuka evanjiri evudde mu Maliko 10:16 okutuuka ku 5:2 mu budde buli Yesu yatuuka Yeriko awo n'ava mu Yeriko ng'ali n'abayigirizwa be n'ekibiina kinene muzibe Bartimaeus omwana wa Timaeus yali atudde ku kkubo ng'asabiriza bwe yawulira nti ye Yesu w'e Nazaaleeti n'asooka okukoowoola ng'agamba nti Yesu omwana wa Dawudi nsaasira bangi ne bamukoma kaasirike ye n'ayongera bwongezi kuleekaana nti omwana wa Dawudi nsaasira Yesu n'ayimirira n'alagira okumuyita ne bayita muzibe ne bamugamba nti guma omwoyo situka akuyita ye n'asuula omunagiro gwe n'ayabiriza n'ajja gy'ali Yesu okwanukula n'amugamba nti oyagala nkukolere ki muzibe n'amugamba nti Rabuni muyigiriza ntunule Yesu n'amugamba nti genda okukkiriza kukuwonyeza amangu ago n'alaba n'agenda ng'amugoberera mu kkubo ebigambo by'evanjiri ya mukama waffe Yesu Kristo wano bikomye ayi Kristo ogulumizibwe kituufu ddala omuganda kyagamba nti olunwe lw'omukulu lukira empiima amaanyi bannanga amaanyi ga Yesu mugawulidde kyenva n'okugamba kiri omuganda kyagamba nti ekiwera mu ttama munnange kye kikuwa envuunyuula ate n'omuganda omu n'agamba nti limpadde envuunyuula
ngetoka lya kudene twagala twibazo mukama oyo atuwa okutegera kichali oyo atuwa amanyi oyo atuwa dobulamu kakati nkwigeza kyatu kubirenduru chegeza tumwebaze ate bulijjo okukkiriza kwa fe kutuyamba okufuna ebirungi bye omusajja uno Bartimaeus yali muzibe Bartimaeus mwana wa Timayo yali muzibe ngatula okukubo ngasabiriza neeraba okukkiriza ku kikumukoledde yawulira nti Yesu we Nazaleti munange yaayita n'akoola mu kukkiriza n'agamba Yesu omwana wa Dawudi nsaasira batugambye bangi ne bamukoma kaasirike ye n'ayongera bwongezi kuleekaana nti omwana wa Dawudi nsaasira Yesu n'ayimirira n'alagira okumuyita ekigambo kino kikulu nnyo abooluganda baagalwa omusajja ono yali muzibe neraba okukkiriza kwe baamukomako n'asigala ng'aleekaana ooluganda olina okukkiriza kyenneekakasa ffenna tulina ebyetaago byaffe ono ekyetaago kye kyali kyakulaba ng'atunula alabe naye okukkiriza kwe kumuwonyeza naawe ooluganda mpuliriza oli eyo olina ekyetaago kyo ne bannanga abooluganda baagala twesabire okukkiriza Yesu amugambye genda mirembe okukkiriza kwe kukuwonyeza olwaleero nze nammwe tulina ebyetaago byaffe naye Yesu anasobola okugamba nti mugende mirembe okukkiriza kwammwe kubawonyeza twesabire okutegeera amaanyi ga Yesu ate bulijjo tuleme kuva ku mulamwa kubanga okutuuka eri Yesu wajja kubaawo ebitujja ku mulamwa wajja kubaawo emiziziko nammwe muwulidde omusajja ono ng'aleekaana Yesu omwana wa Dawudi batugambye bali abaamuli okumpi baamukomako bukomi alekerawo okuleekaana ye n'asigala ng'aleekaana kuba yalina okukkiriza ng'amanyi agenda okumuwonya kati kitegeeza okukkiriza kw'ono kigambo kikulu waliwo omuzibe gwe baabuuza obeerawo otya mu bulamu buno naddala ng'embeera bw'eri gwe nga tolaba gwe nga oli muzibe n'agamba ekizibu si kubeera nti nno situnula wabula neraliikira abo abatunula nga tebalaba sight without vision singa omuntu abeera nga tatunula naye ng'ate alaba oyo aba yeesiimye okusingako atunula naye nga talaba bannange twesabire okutunula kikolwa kya mubiri n'ate okulaba kya mwoyo ono Yesu yamuwa okutunula kitegeeza okutunula mwe muva okulaba ka kino kye yamukolera batugambye n'agenda ng'amugoberera olwo atandisa olugendo lw'okulaba ffe kaakati tuli wano oba oli awo twebala mu batali bazibe naye ng'ate tetulaba ono ye wuuno tumubala mu bazibe naye yali alaba lwaki yali alaba kubanga yasobola okuba n'okukkiriza n'ayaayana okudda eri Yesu n'ayaayana asaasirwe twesiimye nnyo naffe omukama tumusabe mu byonna byonna bye tumusaba atuwa okulaba kubanga okulaba okwo kujja kuva mu kubanga tutunula bannange Petero annyonnyodde bulungi nnyo annyonnyodde bulungi nnyo twesiimye tuli basosodoti baŋŋoma ggwanga tukuvu tuli mayinja agazimba ennyumba ey'omwoyo bino abyogedde ng'amanyi abuulira ffe ffenna ababatizibwa yayogeranga ebigambo bino ng'abuulira batume banne naye ng'ate naffe bituyamba olwaleero kye tusinga okwetaaga ffe kwe kutegeera Kristo ate n'okumanya kyali gye tuli naffe tusobole okufuna amaanyi agambye embeega eyiridde muli bagenyi muli balamazi mwetangiremu ebyo byonna omubiri gwe byegomba ebirwanyisa omwoyo nga bwe muli mu bantu abo abatasomye abatasoma muyise bulungi bulijjo beerabireko bennyini ku bikolwa byammwe ebirungi oba okusaasira nga butuuse bajja kutendeza Katonda olw'ebyo bennyini kati ebibayisa ababi Petero ayogera ebigambo bino ng'amanyi bulungi nnyo nti tusobola kubeera nga tuzimba obwakabaka bw'omukama ng'ate bye twogera bikontana ne bye tukola ebikolwa byogera okusinga ebigambo ebikolwa nkiddamu byogera okusinga ebigambo abantu bwe balaba enneeyisa yaffe ennungi tebeetaaga kubuuza nti abo baki bajja kugamba bugambi ba Kristo awo nno bategeere n'olwekyo twesabire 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 mu nsi muno kyangu nnyo okubeera nga tuyiseemu ne nga tugenze bugenzi kiiribyo ng'omubbi abbira mikalabanda
obechi sabatiro nga nyini mwana bila mikalabanda jomugenyi twesabire okweleza Kristu nga tutegera tuli jinjeri omuwendo edizimbo bwakabaka bwe kijja kutuvira mu kutegera ntibiri mu kukekera ngo omulwadde afuwe mindi tibannange bukyandu alo mukambaka mubake tulina kwevaamu nga tusitukira mungu yatego ogwechayi nga tukole ebyo ebizimbo bwakabaka bw'omukama ate oludda atujjukiza kye tuli tuli basosodoti bangoma gwanga tukuvu tuli baluso tuli luse lulondobe ekinakakasa ebyo byonna ffe kwe kunywerera ku mukama era nga mu kumugoberera naffe tusigala tukutta omumuli ogwaka anti atujjukiza tuli kitangala kyansi tuli munnyo gwansi bannange tweveemu tuweereza omukama oyo anaatuweera empeera muyingire eri omukama nga musanyuka abonno abayingira eri omukama nga basanyuka beebo bagguliddewo bawadde okutunula era n'abawa okulaba waza buli kye kyatugaye muyingire eri omukama nga musanyuka tujja kusanyuka nnyo nga buli nnaku olukya abantu basiima ebyo bye tukola ne basiima okubeerawo kw'omukama okulabikira mu bikolwa byaffe ebirungi nze Reverend Father Godfrey Katose mwogerere okuveeka mu kya parish mbaagaliza omukisa gw'omukama mu byonna omukama abeere nammwe n'omukisa gwa Katonda omuyinza buli kantu paatiri ne mwana ne mwe mutuukirivu gubakeko okusikira nammwe emirembe gyonna mweraba mulinyira paatiri ne